olimba katonda kakati ebigambo ebyo nebyeyongerayo ti ananiya bwe yakulira ebigambo ebyo nakwa natondoka tiakuyasikanizamu na kiseera kyakonenezaamu yakwa nakolaki natondoka ekigambo kyokulimba gwolimbisizza otya olulimirwo ekigambo kyokulimba kyaleetera ananiya okufa bw'otosiga n'otokungula bulungi n'otuleetera katonda kyayagala ekyamazima katonda akuleetera okufa kubanga olimba kakati omukyala alyeri yeetala omusafira yeetala buli kintu kyonna akikola amanyi nti omwami eno byonna byateredde kati naye agenda kujja aweeyo tamanyi biri ebyo alina ebisabisebwe eyeriny ekitundu eyingiremu naye agesimatire akati naye omukyala akolaki ayingira naye obutalimba beera nekyolina nekukiba kitono tugezezako okukolaki obutalimba ko ina sente mwe mwebalirako muzaisongolemu amasomo basuleeri waggulu betuli eno kakolas naye kwatesa nomukulu wange nga buli mwezi buli wiiki bbiri omukuffe yayongeddaku mu masina twabeeta eringa ekyo netusobola n'okukuuma edduuka negitagwa nga mwegenda wiiki fortnight esooka nkuba nga jagenda fortnight eyokubiri tuleme kuleka dduuka nga jereere akawungeza ekiro twatambula n'obwesigwa mu dduuka eri abavubuka natambula n'obwesigwa mu dduuka eryo era mu dduuka bwe nafunira azaala oli omukebeza atudde wali ne simukuusakuusa nenzaala n'abaana mpulira ekisa era mpulira okwagala okutegeeza abavubuka abali bano ti abange mukube mubeere beesiimu eri emyaka gyammwe emyaka gyange ebyokuka tegikwasa nsonyi